Yes, for additive you jimbandiza kade kano. Mwasi vye mutia muli mutia. Nda kusaba osubscribing ato wanyigene kade. Ensonga za Kasumba Juma. Zichi atambla tambla. Kumukutu ogwa fenikisi bolosa. Amauli anga tambla tambla. Agavara garaga. Nti Kasumba wanaba liti boku mkoti. Koti ndibanga mkoze chi. Egenda kubanga musonyiwa. Bainza kubwa chi. Kumudipoti nga wadipoti zinakula chi. Nade Uganda. Buinaba ngei muyambi. Buinaba ngei muyambi. Nechibone zichiba inzo kumuwa. Okumuwa. Information itambula. Ila gaganiza kuba maisa. Ne ata maisa muna yovosa aganiza kuyamba yamba. Kwa tomanya kote inzo kulivasi. Nga wadipoti gambie. Kote inzo kulivasi nga. Nekula chi. Nemujako echibone zizi echo. Wane mkendeza kumiaka. Nemukiriza ku myaka naye akalabba kalabba kantu kabi nnyo kazibu nnyo nnyo nga bw'okiwulira nnyo nga bw'okiwulira Kasumba Juma akyaliyo e Saudi Arabia mukomera eri abasinga bavudde nga bagamba ndi bannaye Kasumba Juma gwe mutaddeko eka fokasi eriyo n'abaana abawala abalala bakwata ku misango egyo kati nga waliwo nakawooya dola ate bagimuseeti nga buseeti ino Kasumba Yajimira kimani najikula kina ajimira naye ate nakawoya mukazi watu yeba kula ki bamusettinga busettinzi bosi we omuwalabu yakula ki yajimusettinga lwensu nga yakolo yagana kula bosi we yagala muna nga bosi we yali amwegwanyiza kati nga yagala bagende ebintu by'omukwano nakawoya nakula ki nabigana bosi nasalawo kula ki nasalawo kumusettinga bintu bi Musango gwanjaga. Sebo, omuwalabu sebo yafuna enjaga nakola kino agisettinga mu nakawooya bana abawalabu nabo asiba. Munange, abyebyo bagita fa additive TV. Subscribe button yene kale. Songa za Kasumba zo zikyali bwe zityo obwe zityo. Amawuli agatambula tambula ko Phoenix browser. Galaga ati koti bwe nabange wadde akabonezo akatono tuno. Oba okumusonyiwa. Bainza kula chi kumuza Uganda. Kumuza Uganda sivi kumanga mama yebambi. Mkazi watu ya achari nzo mutabani. Achari mkulajana. Ni wanawete wamuza Uganda. Atino kumuza Uganda chijia kuba chizibu nyo. Wao musangu wabanga abagokozechi. Abagumujeko. Babanga abagumujeko. Kumanga wala bainza kula chi. Bainza kwe yongero kule misanga junga wasipi. Antipajia kufuna kaseke indi chansi. Ibisezi nga kuti, ibisezi nga kufuna wewe watadewe ibonizu, wewe tungaga mawanga. Baba gara kusara ibonizu, ibichinkanyi. Ibisezi nga wewe menyo msango ugu. Baba gara bakutusa kia chibonizu. Chibajyo kutusa kuli, chibatusa kuli ya kukula. Nana dakunga chibajyo mutusa. Waka tisazu nguba, wema. Wewe kendeza kuchibonizu. Baba bakujinyiza. Baba bakujinyiza, Baba bakwatiddwa nnyo ennaku ekisusse. Kati n'oli naye, naye kimukola ekimetera okukola ki? Okola omusango ogwo ng'ogugwo ng'asuubira okukola ki? Okumujinya ennyo okumusonyiwa nga gwe baakusonyiwa. Emisango giba gijja kweyongera egyenjaga ate wabi tebagyagala. Awo ewali obuzibu. Kugamba bannange bintu bibi nnyo ku saidi ya Kasumba. Bintu bibi nnyo kusaidia Kasumba nenga musabe munnange tomanya katunda kole ebyewunyisa tomanya kwa mama waliwo ebyewunyisa byotundya nawe ngolaba bulabi nga sibyangu mwongere kubanga musabira Kasumba bagita fa additive yugi subscribe atonyigene kale mbebaza mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugi following abanaijiria bakabejja nnyo mu kutambuza enjaga bagamba nti mugwange ya Saudi Arabia mu kibuga Riyadi waliwo akafo nga abanaijiria batambulizawo enjaga nga bwe bagitundira ebiseera ebisinga oluusi bamaanyi n'ogitambuliza mu ngatto wansi mu ssole enaku zino bakola engatto bagitambuliza ne baleka bagibunya mu kibuga Riyadi abasaudali abanaijiria baateekamu ne bannayuganda omuzo ogwo olw'ensonga nti babagamba nti mulimu akasimbi kangi kati bannayuganda ebiseera ebisinga bebasinga okula kyebasinga okubanga bagisapulayinga mu kibuga Riyadi omwo mwonna munnange si byangu fa additive yugi mbere bulungi.